bana watu olusibira mumbwa luno ndi fanulo janze kitalo nyo kitalo bana watu kati tetuagala muwakanemu nti tuina chetuita agony and ecstasy wakati mu bulumi no kunyumirwa akayimba akolwachi kentandise nako sirwa naku sirwa naku lwensonga gravity omutuju omukuju kuju eyo je yava olo luyimba lwe lwamuleta kusini yaddamu oluyimba lwa Paulo Kafero ochegera. What does this imply? It implies nti Kafero yali munene. It implies Kafero up to now is one of the recognized late celebrity we have in Uganda. Is one of those. Osegera. So, Paulo Kafero, omugenzi nabagamba nti mukufa kwe naliwo, era I was so fully participatory. Nti muruchi murukungana obo lwakola kuzika Paulo Kafero nali ku mwanjo nga munnamawulire obuddoba yali agasakira olupapula luli kwe mutegedde era kukachika kutwaliko ne Senkubuge siasa Andrew Benon Kibuka nga chairman yali akakulira yali omusajja gobaita Segawa John owo ku Bat Valley wali owo wa Afri Talent mukwano gwa John Segawa gambachi so nali musale nyo mumbera ezobuddobo nti tewali kyoyinza kumbuuza ekikwatagana ku mugenzi Paulo Kafero off my head ne gum and sichina never ne wali byonna byenda bigenda maso bitubadde mu mwezi oguwedde ebyokumuziikula DNA baswazi abona batabani babadde bakayana bano baffe bano si baffe barobi na bisi likroli una abakyala abalala nze bemmanyi benafulumyako mu mawulire obuddobo kati gwata atasola kujukira aya nga wasoma kugulira eri okujja ngo oliina mu nyumba eno gama nti nsobola okulijja ne nzijukira bulungi nti ono yali mukyala Kafero no abangi mumanyi Robin abisirikirwa naye waliwo n'abalala so kyekyolwaki ne omulungi gravity omutujja omukujukuju yajira mu luyimbo olwo byetugenda okwogerako avudde wa aze atambula ati okuva ku luyimbo olwo paka leero lwe yakubye olupya nga alina omuyimbi wa Luga Flow gwe yabadde alumba oba gwe yadde ayigiriza oba gwe yadde asomesa oba gwe yadde byonna agenda kujja n'abitubuulira naye ajja omanyi kajja mu Saturday nebino nebiri byonna wanatuukira we tujja okutambula naye nzenya kuba ŋŋenda nkuwayo ebyafaayo bye gravity omutujja amanya g'amatufu yaani musajja munyole abanyole boogera batya ayina abaana bameka mukyala we yaani ebintu ebyo byonna tugenda kuba tumusoggola okitegeera okumutuusa awo w'oli mu ddiro lyo tumanye nti gravity omukujjukujja omutujju ayimba ki Luga Flow Backslager ebyo byonna tujje nga tubino hip hop ye gravity omutujju ali ku ddaala ki yeepimaapima atya ye nga ye nze mumanye okuva we yatandikira kwolwo oluyimba mumanyi gye yasomera byonna ngenda bigamba kamutande ajje wano leti ebisinga nja kubambi mazo byogera ne kamutande atukira nonga bukyali nja kubambi muso ya kimu kuchimu. Of course with my team energy vita program eyes on you every Saturday at exactly 4 p.m. tuba we roll in play music talk about the fame the history and the journey of our socialite celebrities and musicians however wiki etambudde ebintu bingi ebibaddemu Bad Black twamulaba as a wrap up sikola lugambo but I just remind you Bad Black twamulaba yava mu munne jajja mwami Brian White na mugamba mufere ebintu bye yerwaza taliyo kasuku muganda ay kasuku ogamba ki oja kujja kasuku aja kumbulira mkuwa ya yogerera Brian White Foundation atubulire mu naye kasuku eyo lugambo lwa mmulumaliriza I don't deal with gossip but I give you a wrap up evade mu wiki of course ne fuse ku macheba ya kuwa deyo hint ups empola empola bwezi tyo ebyo byo ngo bijjewo waliwe teka nti eriya music erigeno kuba lifuga music comedians and name it abagwa mu entertainment industry parliament erikolako aba UCC nabo bayina bye baleese bantu bangi beta ku lobwongo no mutwe babyogerako batia teka gagenda ku amateka gano gabadde otiga bakanga tigabakanga baina ibagalo isaawo naye kijja kugwa
Tubadde yo nemboze ndale ya omukulu Gerard Chiwewa namuchaza ko namange my first shows. Of course I had Gerard Chiwewa musaji ali wano wansi wano ekawempe watero kubera bamukutte mbu ebigambiwa mbu nkoti ngabu mbu oluyimba lwa Nantaba lulimu Nantaba lulimu zake okisegera ate mbu bina ebikwatagana atene side erimbu waliwa ayakomba kumunyu simanye migo kati aweji awebizanyira awo kitegera abana omusajjone bamukwata banyu mukyala akaba abana bakaba nenze chemmanyi webakukwata okutwala ku semwai nebakutuzao ku ntebe nebakute interrogating ngane ba investigating ebyabwe bawuliranga bakoyi nebakuta tosubira anti aja kuvanga bamukubye migo tosubira anti aja kuvayo nga bamutusiza ke binubule naye olwokuba nti family that family link obero jimisinga ne Gerard Chiwewa wa mkwano gwanga ajja kuvaayo olwo luyimba ka obegwe nanta batali omumu gwanga zake tali omumu gwanga okisegera ndoza omuntu gwetu ino omu ani kabaka Ronald Muwenda Mutebi ali omu naye kasoga mbanti mutebi wanzo kuvaayo naye kasoga tako Ronald Muwenda Mutebi oyabogo naye abalala amanya manji jegali so muganda wange Gerard Chiwewa tujja kulwana mnalabye Sofi Nantongo nga alumbye Mathias Walukaganga alumbye ku police kawempe abayimbi yade banji bambi bavuddeyo okuteke dobozi erya mukulanga Gerard Chiwewa avayo naye mulemezeko bajamuta Eddie Kenzo of course by yesterday are exactly 9 p.m. in the night bagamenti yatonye oba amawulire galabiseko aba immigration public relations officer wanga yogera naba Entebbe aviation authority nti Eddie Kenzo agenda kubira but after 14 days of quarantine aja kuba vayo keri mu public naye kati achali mu quarantine nga era eteeka lya corona bwirigamba bivubuka abavubuka bali zonto nabo nawulide nti baba yodde olwako keba katambi keba koze I really have no doubt about the intentions of the government or security officers who are arresting these kind of entertaining groups. However, temutia kino kyonaje kiri kijja kugwa bajja kubata because at the end of the day tibalina musangwe bagenda bavunana. It's a fact that they are missing some days ngati tubalina but they'll come back. Bwe ngamba ndi nonze for example I may ask who is the headmaster of St. Marcelino Academy? Nga ye mwami Andrew Muwanga. Andrew Muwanga, right? Nenkubuza Andrew Muwanga muchi. Nti Muganda. What's wrong with that? Nemubuza who is the deputy of St. Marcelino? Nti mwami Robert Semakula. Oba headmaster Robert Semakula. Muchi, Muganda. Pasayiga Agasina Abizayo Nanyin Revival Band. Kasa nkubuza nti Pasayiga. Is he a pastor? Yes. Is he the head of this church? Yes. Ye nanyini TV je baita ABS? Yes. Then what questions and what answers do you need from Bizonto? I don't worry, David Bizonto. But anyways, eyes on you. We keba dema mitu vinji, tugena bera gravity omutuju. Katugende muka imba, ka gravity as well, be always we play the music of the guests we have inside. From exactly 4 to where trolling in, nabadeke ruwele yo. Nina abantu bange bengendo kubanga ntumirako nabadde ke chiwoko nina nalabye district ebiro bitawe byobufuzi biri muji ya nene nabadde ko kuchalo lukomera kuchalo chigoloba nabadde yo antambula nanga ngezaako kulaba how exactly my show impacts on the people of the of Luwero and the people of Uganda WhatsApp genda wansao where is obubaka kunambe ya Airtel WhatsApp messages are at the end of the show to Jakubatu Zisoma. And of course, the entire Uganda, East Africa, African world over who are tuned in to ABS TV. Semakula sodaba mwa, sodaba sekse, sodaba chala nze wendi. Okubanga mbatuwa ala program wenata ni kapaka jana gwera. Grafidom to you today, we learn something new. Eriyo Musa John. Fik! My team, let's go! Mnama nyaoga antikatongolo mutongole, echa kuzala chechiri kuta. Fifi the Queenie, echa kuzala chechiri kuta. Omutongole, echa kuzala chechiri kuta. Gravity, echa kuzala chechiri kuta. Nangeze, echiri zala chechiri kolachi. Waliyo manche yaliate gezo ba. Che yaliate geza,
yali hagamba nti all of us we are born from women and we like women. Abachala tubagala nyo atenga era mu bachala mwetu va. Ukategera akantu ako. Ne gravity oyino musango soda abachala echa muzala che kiri mutta atenga yesoda wabachi wabachala. Anyway, of course nali badde mu luyimbo olwo naye obuddobo yaluyimbira ndoza nali bweru saliwo nali bweru era sasobola kuba nti nali mu luyimbo olwo naye katugende nga batulinda gravity nze nja kuba ntambula kubanga ebyafaayo bya gravity mbimanyi seta agamu itajja byogere wano katusoke tumwalabule nga bwe mutwalaganya maaso wajja okunsangira okitegeera abayimbi bano bo it's always their problem. Time factor is always their problem. Simanyira abamu babayita batye ebibuuzo for those abagenda ko ku masomero. Because I don't simanyi how comes when it comes to flight times. Abayimbi bano bagenda nye bweru. But I think sometimes they miss flights. They miss flights. Kubanga enyonyi terinda. Flight is on time on dot. You either move with the plane or stay and book again. Ate ticket yebe food. Anyways, gravity omutu jomu kujo kujo. Omusajoyo, yazali wanga omwaka lukumi luenda chenda mu esatu. Katibalaba la mwa baweze miyake mekao Gloria. Na walieyo, enjo, abaweze emyaka meka gravity omutu. Simu saja mkulu nyo. Lukumu luenda chenda mu esatu. Simu saja mkulu nyo. Musajja oyo muto na yengeri jabisa nyamu na abayimbi kati naku zino oyinzo gamande musajja wadda ekintu chachi kubye luga flow hip hop baina enwana zaabwe nokuyombagana kwa kugenda maso. But what I always like, I don't like to fuel, sagala ku fueling antalo za abayimbi zino. I go with the facts and with the statistics. Abera ne myaka abiri mu musanvu. Emyaka abiri mu musanvu gravity omutuju twagala tubuuze navyo aina emyaka emeka. GNL Zamba aina emyaka emeka. Fefe Busi aina emyaka emeka. And lastly Victor Kamenyo aina emyaka emeka. It is not always what you do that verifies your age, but it is exactly how you do it, the pedigree oba level George Tusi zako ye verifying emyaka jo ye verifying obukuru amakuru go your reasoning capacity your intellectualism. So si bigambo, no, always action speaks louder than words and the other way around. Empty tins always make loud sound. Therefore sikuogera nyo. Talk with the sense, direction, and focus. Chichuachin zaba, most cases, nzija wanunga nina research. Without information, content, what kind of presenter are you? What kind of person are you? Information is power. DP. Chibina chibiyo bufuzi baida DP. Chigamba, information is power. Lukumu wenda chena mwesa tu gravity omutujuwe ya zaalibwa. Emyaka tugambia inabiri musanvu. Edanga wetu ogiri ranti. Umana mlenzono musajja munyole. Si Muganda. Ne ayimba mululimi Luganda. Na aluomesa muluga flow. Ne bakslaga okusinga nawo Muganda. Gravity omutujuwa manya gama tufa agoru nyole. Bamita wabui. W-A-B-U-Y-I. Wabui. Garrison. Garrison yerinya lye ezungu. Garrison G-E-R-E-S-O-N. Garrison wabuyi ku myaka abiri musanvu. Tata we bamuyita omukulu Michael Gesa. Ne mama we bamuyita Jane Kajoina. Jane Kajoina. Abantu bano bombi bebate ku mwana ono ku nsi. Na bwe kityo gravity omutuju yalaba ko kulubao yasoma ke kitono tono wadenga yakoma mu senior 4 newe mubuza nti certificate ya senior 4 jirina che kibuzo chenjagana obabaze wana chidem baba genda mu kusomero nakulabye junior school
Ido lyali ya primary. Mugeto zina akulabi. Abe na akulabi mugamba chi. Mwebale kubanga jemuli. Mwebale kubanga mula ba program. Aizo ni yuda isema kula soda. Jiaso mireyo na akulabi junior primary school. Bwati P7 inajitula. Akono kikamuka boneru. Akalagant gravity can easily speak English. Write his name. Write some of his scripts. Atene mnyimba zena atavika mwuri zungu. Bwatyo yayolekera Old Kampala Secondary School mwena mujimanyi itawali ku Old Kampala Police Station genda ku St. Matthew Mulumba awawawonga opposite no muzikiti gwa Old Kampala wojosange somere iryo bwemba sirimbye ye Old Kampala Secondary weyatulira senior eyokuna awo weyakoma kabeka singe ne yokuna Bama nyozi tula neba government certificate tujifuna yente vatajifuna. Chemba denja galo mubu uza wano. Oba certificate ya sini ya fajina. However, si checho kujo kusinzira kujia jinga graffiti omutu junti muyimbi. Oba si muyimbi. Kujo kusinzira ye waka guayina owa music. Amwogerera era ne nyimba ze nawe uzimanyi. Graffiti omutu ju, wetu ogerera kati. Aina ya kabo ine kagalo. Omwana omulenzi n'omuwala. Ngomwana omuwala omulenzi ye first born omuwala gwe yakafuna nga enaku z'omwezi 5 December oba December nga 5 2018 omwaka gumwe mabega 2019 2018 December 5 ngesawa 2 neda chika 2 azifunze naliyonga bazalo Oko kwe kuno nyeriza. That is what they call information. Sawa biri neda chikabiri. Eze Uganda. Mukazi we. Gubaita Shaluwa. Mukazi wa. Wa. The, kazi we kapo. Naiba mwita Shaluwa na makula. She's my sister by the way. Kwa anzese makula uliye na makula. Na yono mwita Shaluwa. Sote mwita mixing. Mukagravity naiba mwita Shaluwa. Ye mama wa baby. Ono. Gwebaza alangi na kuzo mwezi 10 December. 12-18. Esawa binda chika abiri eze Uganda. Bwatyo yafuna omulenzi n'omuwala kati gwalie yobambi yogamba. Kati nze nina bawala boka. Nze nina balenzi boka. Ye ya malo chimikisinga. Wabuyi junior. Ye mwana we omulenzi. Tuinzo okubanga betuogerera weze miaka ena. Jobo kuru. Eranga wabuyi junior ayagala nnyo omuziki gwa kitaawe wabula omuwala tannaba kuba nga yeetegereza bulungi. N'olw'ensonga eyo bingi ebikwata ku gravity aze abeera n'ebizibu nga mujjukira yali ku petrol station nga agenza okunywa amafuta saaliwo nali bweru. But I told you always nti journalism with a purpose and media with a mission. Nalije nalinge irango belele bintu ebi. Iranga ambi research ingako. Gravity ni wamocha amasasi tegamu ingira munda gaita kulubuto kunguru. Mbade njagala jewa na andage kuchiundu echo. Ndabe ne mkovu. Neye agama antio musaji alinga inabi yali atademu. Natoko samu haulimu abiri. Tegamu kuata nyo. Neye ulo kubanti muimbi. Sija gamanti serebu. Mwe mugamba. Neye ragadia tugamba. Qualification is making omuntu serebu zeziriwa. Era gravity bajano jenjagalo mubuza. Oli serebu obatoli. Nole songeye. Aze alabibuwa mumbera nti. Gravity yomukuba imbi abakola erinya. Nti wemba nkoze ekivvulu. Zijukira kutuwa ine mbutu yembuti kizi. Enamboli. Gravity yali ajazimba. Nemulabye mubivvulu bingi. Nga gravity yomutu akuba stage. Oba you understand what they mean okuba stage. Ti omuntu entertainer, performer, dancer. Ajja na ayimbe ekivu n'akisanga akibadde wansi n'akisitula n'akiteeka ku bbaati waggulu. Ti asanga abantu bayise muki empewo n'abasitula. Kati ebyo ebivulo ebibeera mu bisaawe. Gravity is of an influence force. Aina force ejakubiramu. So I want to applaud gravity. For that force, for that big, you know, strength. Jai imbidam. Gravity na yai na.
enumba ganyiza akoze kubayimbi ngaita mu nyimba aine numba ganyiza akoze sinzigu ezaluswata mujukiro oluyimbo olwo bajja kuba lutuwakao nti ruswata kidomola but at the same time wadde abantu tebamutegeera ndowooza omuwala oyo weyabeerera ku TVM. She used to attack musicians, celebrities, and socialites. Sija mwogera ko because I'm not a judge here to judge people. Na ye, I think you must, wetuwa ito so mama ulire, batu gamba kola chibaita, balanced story. A fair and a balanced story over reporting. Nti, chofula banze bisele bisinga nsoka kwe kuba, there is what we call self-actualization, self-review, self-cleansing. Weteke mchifo choyo gobo yogirako. Omanye, at what level you have to move. Ama ulire, it's okay to talk about anybody. But it depends. Message yo jisabiso otia. Ojiderivali zotia. Because at the end of the day, chigendere wacha ama ulire, wacha feba na ama ulire, kuyamba kutegeza muhabali yeyo. Mumanye in both positive and negative. But the right remains the right. A fact remains a fact. Katiba na Uganda abamu baina ekizibu. Nti buli lw'oyogera amazima bakulaba buki, bakulaba bubi. Naye yawula amazima n'okuvuma. Yawula amazima okwogera amazima n'okutyoboola. Okitegere? There is a story jenakola ku bayimbi abasinga okukyusakyusa abakazi. If you missed that story. Najikola, but the way I delivered the information, the content was really very important. Otosotia choyagalo kutuseri omulabi no muliriza. Gravity omutuju kati ekiriwo ayino luimba lo yakubye nyabo. Luimbo olwo lubulira omuyimbi GNL Zamba. The king, the initiator. Atesi yali initiator waliwo abasoka abaleta Luga Flow ne Backslager. Butuko mao ngenda kuamba bulira story eyo betuko mawo ngenda kuamba bulira abasokawo general be yasangawo betuko mawo ngenda kubamba bulira GNL chichije chalaba navyo chichije chalaba fevebusi chichije chalaba Victor Kamenyo ye yakopa gravity oba gravity yakopa Victor Kamenyo ero muyibi bwajira na imba mulinya lyoyo for example Dr. Bitoni yayimbanga Jose Chameleon. Neto so agamanti Jose Chameleon ya imbanga Dr. Bitoni. So kubombia ni asingo kufunamu. Gweba hakopa oba ya kopa. Katimumberenu Victor Kamenyo. Ya afunamu oba gravity ya afunamu. Nze nawe. Eyes on you. Mwenabali jemuli. Ngamula wa programu eno. Mbeba zanyo. Tugenda kuba tukomako. Tugendeko katono nyo. Mubulango. Tukole kusente. Na yen kukutile chunchimu. Gera kusimu yo. Gera WhatsApp yo. Make sure you send in your message. Your compliments, your supplements, your reactions, your whatever you need to talk about gravity omutuju, I yourself tuja kuba tukomawo ate messages at the end of the show nja kuba nzisoma omukulu government omusajja gobaita government ngoli wali ematuga lwada webale kubanga olaba program eno webale kubanga joli bakuita government naye government linya lya muntu balinya lya government ku program eyes on you. Na walala, mwenawa jiriko east, erimu eastern, west, erimu western, north, erimu northern, ne central wano mu Buganda. Mwebale kubanga kwe, mulimuni baji. Walu unu mchala ya ngambi habira bujikweyo, I'll try to remember the name. Na gamba, so dance zenku following up yokola. I like my friends, I like my people, always keep on ABS, eyes on you. Sema kula soda waba, mwah, soda waba sexy, thick. Tugende kwa mbulango. Gravity donna tuuka wano wasoma kati gwe bye wayimbye kati kankutandike ko kubanga nze nezira kimu nga sina bagena maso kansoke nkulage abayimbi they have a problem and a very big one ebintu ebyo twabikola ku mirembe jiringa otegeke mbaga ye mbata nogamba omuyimbi ogenda kujoyimbe I was
Fene John Segawa. John Segawa yali ampa okorganizing ambaga ye mbata myaka ejo. You remember abajanga yo ku Bahati Valley. Nemba omuyimbi omaliriza naye. Nakugamba ngenda kuja. Nataja. My question and a big one to you, Bafans, nafa abali eno. Why would you accept an invitation if you won't be able to make it? Tell me logically. Boboli omuntu omubugumieko nga bwenjogedde nti yali wa Old Kampala senior second. Dala, why would you honor an invitation? Here you cannot afford to be here on time. However, sometimes unatekanga bivuluwe nga bagamba oba muyimbi tebamu wa decente. Oba muyimbi alemere duo kuja for certain reasons. But the most important thing is communicate. It is as simple as okuba akasimu. Nogamba mwana chali wange. Mfunye accident. Ndimu jamu. Mfunye ebinkute. Even possibly kabe muntu omulala yena. Afuna excuses. But the most important thing is communicate. Wenkomeddewo nga gravity esimu tajikwata. Kati mwagala mbagambe ki. Njogeddeko naye. Nzwe mbana akola program na omuyimbi. I contact you on Monday when the program is on Saturday. Ne wali badde ngo ina appointment ne Electoral Commission. Oba appointment ne URA. Oba appointment ne venue ya obligato. Oba appointment name dismantle. Oba appointment name Uganda Revenue Authority. Whatever, name it. And you fail to be on time. Chevana bagami ndi abantu abo. Abamu nchila ikanenyo nyizibarika. Kumande tuakula posteno. Ojiraba. Take one. Posteno ojiraba. Posteno ngeira ganti gravita ja kubira wano. Netujimuweleza. Netimu yangi. Na agama nti haa. Nja kubira wano. Ujidaba. Netumuhulilo budera na tugamba. Antineya manja kutuka kusawa muenda na chitundu. That's the arrival time always when you have a show. Nibakula ko facial. Noja matara. Nibakusiba zilapel. Mwabali apamanye vintu vya TV. Mwabimanye. Not only that. Netumuhuleza poster aji communicating ku social media pages ze. Netumala. Nafe netujiposting ku pages za fi. Ochisegira. Kati yo phase one. Posto ojirabi. Posto ojirabi ndo ozo ojirabi bulungi. Kati. Katugende le communication ni. Ku WhatsApp. Umayaba sajabano. Batu fula. Bainzo tu fula haba siru siru. Na yale nga fetu basingo kubaba gezi gezi. Na dalanze. Ochitegira. Ono amita gravito omutuju. Enaba otunula bulungi nyo communication ojiraba waguru. Nze nabagamba nsija yo mazima gwe bayita wino. Atenze. I've made my name on record. Sikolagana na kulimba. Ne matuga jembera bamanyi. Ne kawanda ba. Olaba. Nangamba wano. Ne mugamba. Wakubyo uliimba bla bla bla. Nduuli derukuba nyabo. Ngo lukwata ku GNL. Ne uliimba tuni nunji. Nangamba amen. Segeza ntichi. Ndi asimi. So tuze tuogera naye nesimu ye obojiraba bulungi nyo naye ndoza ebintu byabayimbi bino kati omuntu wa Vera Gardina gama anti oyo si serebu ngo wakana ngo wakana kati bobo ngambie nti gravity natali kokogera naye ku Tuesday. Uluwale lwa Saturday. Mwishisigiri. So, gravity munaye. Okuja ungo tuse wanonosimu ulawe vivyo. Nzimbamu kugamba bugami nti. Wayimbi oluyimba nyabo kugattako. Abalala bagattako. Ata abalala batolako. Katigwe. Che wayimbi achiri vice versa. Nizo kusubira nti katigwe ato utolako. Mchifocho kugattako. Kumanga naka simu kosi naka funesawazi. However, gravito mutuju, erinyali ya inabagami wa mita, nabadenga ambye wabuyu,
abanyole banterezeza amanya ga golunyorogone sima wabuyu mbuchitegeza rainmaker wabuyu waliwo wanana yala biko munyolo mutufu wabuyu rainmaker okay kateyo katuveyo gravity wano ada ino kutula by the way fik soko tulage ku ntebe eno twamutegekedde bulungi nyo tebe ya beyo musumba jiteka musente enyirira bitya misinzo kutula ko mu ntebe ngeno aliye Yesu diante atola kata agatta ko kumbe yeye etolako ebintu bino banaye tuyimbe ate bintu ngate tubikola entebe yino twajitaddeyo ne lapero gloria yajitegese kati gravity yefudde omutujju omukujjukujju okay tetujja mulwako nnyo katugende tusome message zammwe naye chemba denya lobaga amanti olimbo olwo luyakubye gravity aina okuyombagana ne general general agamba ye king wa hip hop ye yaleta ekintu ekyo osegera naye general takiriza bagenzo kwevuma bevuma bingi ono muluimba yagambi yafumbirwa yawasa bamuwasa muluimba lwe agamba general omuzungu yamuwasa nali mwana okubeera kuno nagenda afumbire omuki afumbire yamuwasa ebweru general muluimba olwo general gravity muluimba olwo general yamugamba nzinze siri ready kuyomba kola ntalo na muntu afanana bwati Luga flow na hip-hop gwokuba wa chalo wa downtown. Kati okuyomba kwabe kuli wakati wa GNL ne gravity. Oko sikulimo kubanga sagala nyo kuwanvu ya ntalo za abantu. Sizibera mtu. Nebo ekigendo twaula ku bombi ani akuba muno muziki agulire. Wetuogerera navyo yavaye na afulumya list nalaga GNL ne gravity ntibali mu position yemu. Yabawo ba number 5. I think so. Nabagamba bayina okukola ennyo balinye batuuke yeno navyo wali. Navyo mwana wa mugagga noza mumumanyi. Kati yakukubisa ebigambo ne sente. Mugagga tebamwepakirako. Naye watuka mu kuyimba. Naye nja muleta wanambulire. Yakubayo oluyimba lw'Oluganda navyo yo. Naye ng'ate mu kwogera Oluzungu muzibu nnyo. Ne nyimba ze zayimba mu hip hop za Oluzungu. Naye yabagamba bo bonna bali wansiwe kuba bebakuba byakyalo bya muntu wa wansi. Ne Gravity abagamba nti nze nsinga Baxilaga Luga flow hip hop byabwe kati nze nawe situbiberamu nere ko muziki gwabwe gubeyogerere ne kino chokoze cho lwai Gravity atoja kisasulira kubanga nja kukuba wadi paka lona atuka newe kola chi newe tonda bafani ba Gravity ndoza si chabwe nkanya muntu kugamba nti nzija natajja kujja invitation ewa jukuba dinoje honoringa please respect it. With due respect, Gravity, nkwagala nnyo. Nze nakutandika kabana, Gravity, Eddie Kenzo, ababana twabatandika kawo, ba Mickey Wine nga babasitula bajja. Naye ate bw'oba otandise okukyuka empisa nga okoze nga Ronald Mayinja kye yakola. Ronald Mayinja tomwetekako. Twamubuuza oli ogweno wa people power oba ogweno ewa muzeeyi. Ronald Mayinja nawe nkutwalira mu wadduka n'empenkoni, emmotoka baginoonye. Roma hotel mbu nayo jitunda simanyo ko osobole okubanti werangirira mu abantu abavu kati ababayimbi ku record ni naba last week twaina ragadi luli twaina bajita watia group eno city rock luli twaina coco finger bayimbi banja baze but who are you ne mayor anticipated mayor wa Kampala ya zewan ragadi nagamba baserebu be Uganda si baserebu tubala abaserebu tubabalira kuunga kati Gravity oli serebu obatoli anyway Gravity tutuja mulu wako so babiri on list Ronald Mayinja kati kugenze ko Gravity omutuju kati gwete wegendereze nyo obutabira ku list yangi aba accepting a invitation and you don't come next week tuina umwana yaimbe nyimba za gospel since tugenda kuba tuyingira omwezi ngalumu nensala omba letera omwana gwe bayita Joseph Ngoma ayimbe nyimba za gospel nungi nyo ne mwana muwala Simon Mirembe eyakuyimbira oyimba ati nali manyi bonaje bali bagenda kubera wano mababulire nga bukyali nti kasitokiriza okujja notajja ebambaga bengenda okuba nabo next Saturday on fast
Joseph Ngomo ya ine nyimba nungi nyo ya yimba ne mwana mlenzoli Chirwana. Ye Chirwana ani? Chirwana yimbe nyimba za gospel yo mvubuka Chirwana. Mac Africa Chirwana. Anyways, omukulu government agamanti atumideko birthday girl we Patra aweze miaka 2. Kansala Moses Katalemwa nawe kuoli. Mami Aisha mchala wa government webale nayo kubanga joli ndoza naye government zinakumagana nkutumideko omanyibuli ayita na gamba soda ya ntumide government ogambo utya nabaddeko kuchalo chalo bachita batya chalo bachita batya echale echo balaba nyo ABS TV wabula yedda chikazizo tubenga tuva wano omwami Abe Rugesera Erukomera kuchalo Chigoloba webale kubanga olaba program en Rose Namubiru Chigundu echiwoko muddwaliro TV bagiteka muddwaliro ne balaba ABS you can't imagine ne balaba show yange family Abe Rugesera omwana gobaita Kakaire Abel Chirunda Benjamin Muangu Zirayan Nano Zirahim Kunobwa Zakaria Mubiru Jonathan Muhumuza Mark na nyonjo Catherine wamune nampera Rebecca sako ne mwana mlenzi Ismail mwebale kubanga mulaba program eno eyes nyo natuse ewo bulenzi emoto kabira soda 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 wadai mwebale kubanga mulaba program mama Puchu webale kubanga kuoli katuise messages za mwempola mpola atenga bwetu sibulo kuva wano. Hi guys, I like the show because of the content and the facts. I'm Bena from Kagoma. Thanks for the show. Maximum respect, Ragadi Namulaba. Ate oyo mumisi. Na ye Chirungi, okola bulungi. We like your show. We always follow your wino from Martin Chisimba. Thank you very much, Chisimba. Kamoga, webale kubanga na olaba. Ogambi oyagala nyo show eno. Shafika ndoza tugeza kukubanga tumaliriza show. Era bantu manji, mama Puchu, mama Nasi, agamenti. My eyes on you. What you are one is meaning Arabanzi. What a name. What a brilliant statement. My eyes on you. Mama Puchu. Ne Puchu. Ne Ivan. Ne Maganjo. Ne Nushirat. Also my eyes. My eyes on you. Tugere maso. Tulavenga tuunzika. Onagamba atia katuulirize. Ala mnange nkula msiza bali kuweleza nkula bito mtu jumunda bile mugamba yongero tu obuyimbo obulungi era nga kati gwaba dajja akola te hawa nalukwa ko kubulenga. Okay, Kenny msaji oyo wa honorable na ye jali Tina Katate nawe bali kubango laba program Eyes on You. Bantu banji, I'm watching bro, I'm thank you for the show. You're always smart for me. I like the way you present, and you've been our role model for years. Okay, thank you very much. Talk about music and film. Don't you worry. Anytime I'll do that. Message nyingi, message ndoza fiki, mblaida chikangazi zonkuvire. Aba imbi, onwamita senga fat. Weba lo kutule etero mutujo, mutujutaze. Fiki tulage wano. Entebe no ya mutuju omutujutaze. Fifi the Queen yadda wabanange ngo buziza muntu muchamu. Fifi the Queen is my friend, she's my friend, but she's not my workmate. Those were the years, but now the years now nedda. Hajat Fatuma Namulondo bakutumideke emakerere ku Small Gate. James webale kubanga nawo laba program. Ona agambya atya. Wabula yeda chikazizo. Tuve wano. Okay. Tufo yo msajja ye msajja watabu serebu chobo manya serebu na inga chia kweta kisa tuulire doziri engaje. Chitufu serebu wa serebu. Manyawa imbi bonabona. Beita wa kabi nenga siba kabi. Mwana nduwa nukenga tukulaba. Tukuteze tukuteze. Agambi hawa imbi beira nyoba serebu nga wakabi atinga siba. Kenny owa hona ribo ya berali kudizi kompyuta wibali kubanga kuoli. Abantu banji nyo abaweleza amalobozi gabwe. Munaeze nsimye nyo nyo webale tuwe. Fiki tuula yeda chikazizo.
kwebale tuweleza tuseme na igamba abayembi abayembi abo baba yaye baba yaye byebayimba ate bibachukira balinga abagamba nti bamala kulaba mpisa zaabwe ze bayimba ko ayeyeye lero runo gravity ndozo ulide kale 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 kansi bulenda bikenga mva wano nti every Saturday kale gravity alinga ndiga ngabo yayimba alinga na amazi iyi ne yate nawe arekati sigena na lulimi ruvuma omuntu osobola omubuulirira nga tovumiye kyenayogeddeko ne ngamba okwogera amazima owulira okwogera amazima kijjawo kijja kireeta ekituufu netovuma tokola lulimi ruvola mukwano gwange banange waliwo omukyala banange abadanzisa omukyala ono alaba show bambi sinzi kiba kibi nnyo fiki just dakikemu tuve wano omukyalo ono aliwa bana aha omukyalo ono abeera katosi katosi kiri eri ntenjeru ng'ogenda eri ebuyikwe omukyalo oyo bamuyita mukyala Magi Namusoke ne muwalawe Wini Nakaweesa akola ematuga ku clinic ne Julius Male mwebale kubanga mulaba show omukyalo oyo mukazi mukulu bambi agambye soda nkwagala nakugoberera okuveri kubukedde nofuluma ebwe nensigala nga nkunoonya era wajja kwebyesi ne nkufuna nzuno mukyala Magi mwebale kubanga kwoli nabe nakedde saidi eyo mwebale kubanga jemuli program eyes on you every Saturday that's how we do it era mbaga mat messages amwe nyingi nyo muziwereze nja kusigala nga nziwuliriza era nja kubanga mba wa obaka eri gravity omutujju on the camera Gloria of course thank you very much as usual Angel, always, thank you very much. Shafiq in the control room, as always, best every Saturday. And I'm always here from 4 to 5. Don't miss the fame, the history, and the journey of your musicians, socialites, and celebrities. I sign out and say bye-bye. Till